updates eri muganda wa foyo gwe bayita Fred Kajubirumbuye ate nyinane updates eza machine ya fe gye bayita MRI scan iyo machine na bagama Mr. Update never joke with Mr. Update bantu ngamba buliranga baganda tagena jireta nedda teja MRI scan machine yeyo egendo tuyambako okulabanga abana Uganda debakaba bade babonabona maze okubera nganjitika maze okubera nganji shipping nganjiteka mu container nolecho sharinga itamuno Mr. Update mbenga ntandika ne morning updates muchali batono nyo njagala kutandika nyina wa maulire agocha ku Fred Kajubirumbuye nyina wo update yo kya kyanjagala okuba watugisharinga ko mwenfena era muulire kiki ekitambula naddala kuba na Uganda abali wano mu kibuga Amsterdam kya Netherlands bongedde ensonga eno okujongeramu amaanyi eya Fred Kajubirumbuye era olunaku olwaleero waliwo program egenda okugenda maaso wano Netherlands gyenjagala okubeera nga mbategeezaako mumanye kibaganda bammwe abali wano e Netherlands tebatudde ensonga ya Kajubirumbuye bongedde okujongeramu giya bongedde okujongeramu giya ey'amaanyi era tukimanyi ti muganda wa foyo tujja kubeeranga tumununula sita wa Uganda nsanyise okulaba we bali kubako banange sheyalinga yitamuno sheyalinga yitamuno tubenga tusobola okubeeranga tutandika na ye tekikugaana kungaba Mr. Update nsinzidde wano ne tukutumirako nga bwe tuwera nenze kantumire ku president wa Uganda eyalondebwa gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu because bino byonna byenkola mbikola olw'okuba nti wampa amaanyi wampa obuvumu wampa kaleji nembanga Mr. Update mu ngeri emu oba mu ngeri endala nsobola okubeera nga nkola bino byenkola sibikola nzenzeka mbikola n'amaanyi agampeebwa mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nze kasita yakwata eddobo n'alimpa bweta erya kaadi ya National Unity Platform ne nfuuka MP owa Kawempe North nengaa nti kati ebisigadde byange era y'ensonga lwaki mulengera nga enteekateeka zonna zitambula emyezi ebiri emabega kantandike ne ku MRI scan then nsembye ne update ya muganda waffe Fred Kajubirumbuye emyezi ebiri emabega nasubizibwa machine eya MRI scan machine yeyo igenda kutuyamba nnyo naddala mu ggwanga laffe Uganda nti abaana baffe abantu baffe babadde bagenda mu ddwaliro ne bamugamba genda okole MRI scan mu Uganda bagikolera emitwalo wakati wana n'atano ogendo jikola because omuntu ngagenda okujjanjabibwa wetaaga abasawo bamanye bajjanja baki ekimu kubikinza okuleeta obuzibu mu ggwanga laffe Uganda naddala ng'omuntu alwadde agenze mu ddwaliro abasawo bajjanjaba ng'omuntu tebamukebedde nga ne bajjanjaba tebakimanyi naye Mr. Update bwe natandika eddwaliro lya Kawempe North Hospital nga nnina okunoonya ate basponsors abasobola okubeera nga bayambako eddwaliro lino okugenda mu maaso because eddwaliro emanga nalitandika nze ng'omukulembeze ate tetisobola kgenda mu maaso nga sirina bagabi ba buyambi nga sinako basaponsa bankwatirako Mr. Update netandika okubeera nga ndobinga ate ne nebaza ne Netherlands Committee naddala bana Uganda bali mu kibuga Netherlands ne batandika nabo okubeera nga bankwatizaako segirinya wandiikirako bano wandiikirako bali wandiikirako bano wandiikirako bali tulabenga osobola okubeera nga eddwaliro eryo at least ofuna ku sponsorship esobola okubeera nga eyimirizaawo eddwaliro kuba eddwaliro eryo banemujjukire abantu waffe majority bajjanjabibwa bwereere abantu tebalina ssente babajjanjabira bwereere olw'ensonga twetaaga bannayuganda kubeera balamu munnange Mr. Update nga ntandika ekyo bwe nakitandika nga bwomanyi abantu waffe nga bwomanyi zino gundi organization z'abazungu zote ziina mutawaana kasita zirengera nga kyoliko kituufu kasita zirengera nga gwe toli mu kunoonya kutunda wabula oli ku mulamwa gwa kusavinga bulamu munnanga abantu bano balirespondinga positively era Mr. Update bwe natandika ekyo natandika ekyo natandika ekyo jo twafunye bitanda by'amalwaliro 10 ebit hospital beds 100 hospital beds ijo bwagenza okuziba ebitanda mpezeza 10 wano mu kibuga Amsterdam kya Netherlands jo bwagenza okuziba Mr. Updates mpezeze emifaliso lusanvu mattresses 700 mattresses emifaliso lusanvu jenaka saka
Lusanvu, jukira edwaro ya febinto yote bisobola kujjawo byonna. Kyengendo okukola bwe nkomawo, ngenda bigabanyako n'amalwaliro agamu, ate tulabenga amalwaliro ago gasobola okubeera nga nawo gabeera empowered. Lwakuba nafunye okutya maama w'eggwanga Babi Kyagulanyi, yabadde atutte ebintu mu ddwaliro lye Nakaseke, bamukubye ttiya gaasi, nange ninda munkube ttiya gaasi nga ngenda okulaba nga ntaasa bannayuganda abali mu mbeera etali nnungi. Kakati Mr. Update, twafunye CT scan. CT scan mukawempe North Hospital ebaddewo na ye ebaddewo ebadde nkadde mfunye empya brand new CT scan barnangi CT scan brand new kaera tau Mr. Update kwengase gibaita ultrasound omukyala abayina embuto basano kukeberebwa basano kukola ki ultrasound gwe mugaso gwayo kukebera bakyala wadada abayina embuto ebayamba ko nnyo naye ne mu delivery process ultrasound ye tuyamba nnyo mwana mulenzi mwana muwala mwana aliatya tufunye ultrasound nayo wegena kuba mukawempe North Hospital nayo empereddwa kati lwalero lomulandi update nkedde nakamwenyu mwenyu Banage sharing live video yeno then batwala ate ku mauliga Fred Kajubirumbu ye kino nchali ku kisamba ruji ndebo mulaba akedde naka mwenyu mwenyu Mr. Update ka MRI scan eyo machine mu Uganda zili mwezi eyo kusatu egenda kubera mu Kawempe North Hospital nchidamu ndebo mulaba akedde naka mwenyu mwenyu ka MRI scan machine yewe na girobinga nafuna Ebi abantu bangi nya bankubira segirinya atawoto natukawo machine ne government ya giremo gura gojifunye ne magaba naye bintu just kubiwa bubude never joke with Mr. Update nze wenali nonde wanamanye chokola eh wenali nonde wa namanye chokola Mr. Update never joke with Mr. Update never wakana tosobola Mr. Update ebo jireta naba mtu genda kukakasa anti Mr. Update kati atemula la CAA munange Olunaku olwajjo kemwanda benga ngenda ku Human Rights Commission bwe nafuddeyo nga mpitira wano Deni Haga Deni Haga omanyi eno angaze twandiise oba KCCA eno baziita Kemente nga bono ogamba nempitako ku Central Division KCCA nempitako ku ku Steworo waliwe natulanga nga Charlie Road Councilor nengenda ku Kemente eno baziita Kemente aba kulembeze we batula munange Mr. Update ngendo kutukeyo ngabanga mati ayo machine is ready nti ayishwa yo machine is ready Mr. Update katengwe neddalwao ngabantu ala banga ma machine yo yiyo ebidako go bimanyina ye tinaono ze shipping companies solo kuyambako machine yo negenda zizo yogera ganya nazo nganjogera ganya na basajja emazo ku parking bwa Amuala aiskani maze Mr. Update okujiparking era maze jiteka mu container ngambye machine yeno ngeri mu container sinza butaji kuba kifara nyikaji sindikira abantu manyuwa na Uganda bawakana nnyo engeri jesigenda kati okubere satu mu Uganda oli ayinzo wakanya na sagenya tasola taina yo jajija era banji bawakanya nabaga mu yogera ko mu bimanyi Mr. Update yomogera ko mu bimanyi to wakanya nga Mr. Update abantu bampa amanyi Atendiko amanya aga amagulanyi ndiko kyagulanyi spirit powers amanya aga amagulanyi munange Mr. Update machine nga bwe yingi de container ninga bana Uganda bawakana nnyo cha fana ine kimyansa Mr. Update iyo nji batende yo ku page ya the update online page kakati eyo machine babuli na mazima temula bati abasajja ba mwai Museveni bayine zalawo bajja kujjanga basobe ekiro Mr. Update munefe tuzze kiro tetwagala tula bisa nnyo twagala kukola ki twagala na fetu kebera eyo machine nkugambye mu Uganda ziri musatu eya Kampala Hospital gina IHK gina endala egenda kubera mu Kawempe North Hospital oyagala toyagala abasajja ba boss ko bayina okusoba bajje ku machine ya Kawempe North Hospital chovola na bagamba gwe kole enkulakulana Abagala enkulakulana bagenda kujjanga bakunonya weka. Weka stote kawe enkulakulana. Abagala enkulakulana bagenda kunonya weka. Zana babulya nabagala nti aba basajja tubasobola bulungi nnyo. Twabagamba nti NUP twazze kukolera bantu.
Twazze kukolera bantu abasajja abo nabo basobola bulungi nnyo okubisaka bino byensase ne munange bwe bajja mu nsi zino era mbadde nkonsawutinga wano abadaaki ne bagamba but those people they used to come here ne batubabuuza biki bye mwetaaga mu Uganda nga bagamba abo tufune butya gaasi ebimotoka nga bina n'otufunirayo amasasi ne mutufune bo basaka ebyo bino ebiyamba abantu waffe okubeera abalamu tebabisaka basaka ebyo masasi tiya gaasi mundu masasi tiya gaasi mundu Mr. Update nsase nsase MRI scan nensaka fire brigade eyo advanced fire brigade gendeta ha ekigana bera mu Uganda walwa nge Mr. Update fire brigade eyo nga yanyumye nnyo gyoleta mpale njagala mpasizeemu omukyala obadde otya nawo nosimeta ku gaali ekintu yadde kyanyumye naye ate fire brigade ezikiza muliro maye zine zeno ziri advanced nungi nnyo ne bwogera nayo ku mukolo ng'abagole mwe bali abantu bayinza okugabana omusajja nga yalese emmotoka eyakabi eno eri advanced olwekyo nebaza omukama Katonda ansobozesezza okukola ebyo mu kaseera akatono ennyo ak'emyezi ena nga nakamala okulayira ng'omubaka wa paliament ebintu nembanga mbikoledde mu sipiidi eyayiriyiri eyayiriyiri walwa ŋŋambye ebyo kati byebiruma aba wabira segirinya mu kkooti awula ddo nammwe afani yandupa nze sirina musango mu kkooti tiri yandupa ngage mbu byebiruma aba wabira segirinya nze teri yandupa era ebo balabe mubabuuze mwamulopa kiteri kubanze mwannonda ne munga segirinya kolera abantu era sizikiza nze namanya abo baagala tekawo mbeera ensala sipiidi munnange mashini kiwedde omanyi ekitegeeza ekyo omanyikyo kitegeeza Mr. Update ng'afunye MRI scan. Sorry, MRI scan nga Mr. Update ngifunye omanyikyo kitegeeza. Banange mpulira essanyu, nkedde n'essanyu yadde ndi munakuwavu naye ate nnyina essanyu erya mashini eyo. Kubanga bw'obanga otandise kubala ssente zeegula, mu kikogolinga ekaawo omulabe ssente zeegula, egula wakati wa biliyoni ebbiri n'essatu. Naye nze bampadde ya bwereere. Egula wakati wa bilioni ebbiri n'essatu kyovula gavumenti ya Mwami Museveni mashini eyo tesobola kugigula tesobola kugigula egenda mu ezo ssente bilioni bbiri n'essatu Mr. Update empeereddwa ku bwereere bannange Katonda wa buyinza gy'essanyu lyenkeereddeko era Mr. Update sibalina kyakubagamba naye nga mwebale kunsabira mwebale nnyo mwebalire ddala ate nembanga n'okugitikka kati ejja kakati mugenda kulaba bato wabeewo akasajja ka URA akajja kanneekiikamu nti sasulira MRI scan omusolo awengumi weegenda okuseka because mu nsi yonna ebintu bya donation ebintu ebyamalwaliro tebabijjako musolo awoogenda okulabira bato sharinga live video eno sharinga live video eno njagala etuke kw'obwo obusajja bwa URA kino kati nkyogera with authority nga nkyogera muka paste eyomukulembeze yalonde waka wempe north mwannemesa ambulance gennajja luli mu America njagala mashini eno ngetuse ndabaka sajja akanyekikamu waluwa agambye MRI scan ekola ki MRI scan ekola ki bayita body examination ye mashini joyingiramu netubulira buli kirwadde ekyo nekikuluma nekisuubirwa okujja n'obulwadde obugenda okukuluma omwezi ogujja MRI mashini esobola obusensinga nega nti munaku nnya munaku ttaano ogenda kufunamu obulwadde bwe buti eyo mashini yamaanyi nnyo nkugambye mu Uganda ziri mu bbiri eno yegenda okubeera eyokusatu naye mbagambye ekintu kimu abasajja ba URA bajenga baleeta amagalo ku mashini mugenda kula kibayite ngumi kolo Mr. Update either wenfa oba lwensigala ku nsi nga bunga mati leta y'omusolo ekintu kye bamperedde obwere mbage mu nsi yonna ebintu ebikwatagana ne dwaliro nga equipments za dwaliro nga za donation tebazijjako musolo ne mu Uganda buli kintu kyonna kyonna bakitunulira mu ssente mbabuulira embeera tetugenda kugikkiriza mbegayiridde mu sharinga live video eno njagala etuuke ku busajja obwo sharinga live video eno njagala etuuke ku busajja obwo abantu bafadde bafuna ebizibu abaana baffe badde balwala muntu agenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba nenga ne kyabajjanjaba tebakimanyi kati mbaleetedde amashini nti omuntu akujjanjaba nga kyakujjanjaba akimanyi ekyo kigenda kutuyamba nnyo abantu waffe babadde bafa mu ggwanga ne bayita Uganda munnange lwa mashini eno butabaawo
Kubanga omuntu agenda mu ddwaliro ne bamuwa ddagala nenga tebasoose kumukebera kiki ekimuluma kati kyendeese Mr. Update kati awo njagala tugende tutunke ne Bosco tulwanagane naye ng'abantu baffe bonna balamu ng'abantu baffe bonna balamu oliokola bebato Tamia abasajja abo ambulance gye mwampa mu America baagiremesa okuyingira Hey, batamia abo bali mu America nenfuna ambulance yangi basajja ne bagiremesa okuyingira ne bomulaba ndi omukambo olwaleero eno machine genji funye nkugambye eno machine kenji funye nkugambye baluguddemu baluguddemu alalala baluguddemu tovola ndi mukambo nyo Mr. Update nga mazo okusaka mbonye bonye ndi eno tutambula wakati eno jukira entambula sinya ya train netu wetu netutuka ne mutambula ne bagamba nedda segirinya kiduka che tugenda ko chilieri machine jeri ne mutambula jukira bazungu banyumirwa nnyo bo kutambula no sketch gere abamba vuga bugali ne banga Mr. Update nawo akagali kako akagali bweno buzibu kasibira maguru kale Mr. Update okagali simanyi kavuga ne mukyalerera akagali kali kanema kati gono ogena ngo badukira ko bo bavuga obugali ogenda kunonya machine egenda kuyamba bantu mu Uganda kati omazo kumenye kabwoti ngo janga to musajja gamba leto musoro ngato musajja gamba leto musoro awato ogenda kufafagana naye musajja ngambo okujifuna ebadde bato mbabulira mazima ebadde bato mbonye bonye nayo akagali jo bade bavuga akagali nze ngango babagobe ngo babagobe baba ngemu ne kako nawe get one bicycle there nenga Mr. Update akagali nakasobola akagali nakasobola akagali nga nako tabu mbabulira mazima Mr. Update nengo babagobe bwete kati amanyago genakozeseza Geganda tedo kutabuka nengama nti wawewe yechi kamu machine. Yeno, ya joke kakasa, ti Mr. Update is not a joking subject. Norecho, mbela wete weri, maule getu keredeko, eno mchibuga msadamu icha Netherlands, elacho vola ankede bukezi, nengamba bantu bange, kamba tegeze, chichi echigudewo, nadala mumbera eyebio bulamu, mugwanga la feriba yita Uganda. Kakati, tulaba na maruwa liaga agamanyi mu Uganda, gagenda kuba geta aga kawempe, North Hospital, wachi, twetch, machine. Ebira nabye nyina mu ddwaliro mu kawempe, North Hospital, amaruwa liaga amalala gabirina, chemba singa koka tichiri echi, eno machine. Ebisigadde byonna babirina kuba ngenzemu nengalambula nagamunga gansinga okubeera n'ebyuma naye kati enjawulo eri wakati wa kawempe North Hospital n'amalwaliro amalala yeno machine nagira ba Nairobi n'enjegomba ne bagiinteekamu nagisasulira kyenkana emitwalo gya Kenya nga abiri machine yoko giinteekamu emitwalo gya Kenya aga ogigendamu kati banda Uganda tufunye ya bwerere mbabulira mazima ekintu ekyo nche balizo omukama Katonda kyentu seke lyo kula lya amanyi nyo kula lya amanyi nyo nolwekyo awe tutuse Mr. Update eracho volaba Uganda nomalo jikwasa mu NUP government okumala emyezeji kwata Uganda jikwase NUP government emyezeji ogenda kula Uganda cheinebera Uganda egena kubevuganya na America egena kubevuganya na UK egena kubevuganya na nsi za Europe myezeji nga chagulanyye president gwe kwa mwaka fananyi nga segirinya bampadde okubeera minister wa health nga nze minister wa health omanye kinza okubeera mu Uganda n'okufa kukendeera because amaanyi go namba nga teeka mu kulwanyisa kulabanga death rate ekendeera minister wa health nti Mr. Update segirinya Muhammad alala nga Robert Chagulanyi setamu naga segirinya kati gwe minister wa health awo Mr. Update ati nze siba wa office Nzemba wa mumaluwa alio mugenda kusupervisinga. Mwuladi wa feba fibu wako, mubayambie. Mwuladi wa feba fibu wako, mubayambie. Echo nsegiri nyachemba koze. Nzasile musajja wa office. Era mchimanyi. Mukampala nyina office ziwelezi. Nesi ziwela mbela mufiru di kuyamba bantu. Kuyamba bantu, kuyamba bantu, kuyamba bantu. Because abantu wafe basinga kwetaaga. Bantu wabafako, bantu waimilira nabo. Mumbere nzibu. Chovola wa Mr. Update. Yovona Mr. Update mbagambye bwe njifunye waliwo mukungu omwampereza message ngalaba ntadde ebifananyi Mr. Update machine eno jinguze ekintu ekimpereddwa kuwere kati otandisa okungamba kinguze nkuwe mwaka wumbi ne mugamugana ngoba dotya
Owandotia bama nyire ebintu ebyo sagadde kula bisabula bisane chongambye kinyiziza nnyo kintu bampadde chiwe kati onkubiro ngamba Mr. Update kankuwe mwezi talinda nkuwe mwezi talinda mweno machine na jino nyadda yambula nkuwe mwezi talinda tuchiali kuchisambarujiwe tuchiali live budde bonna mu dakika 10 egena kubetandika abasajja watazo tukuwe mwezi talinda tukirabye wano katukuwe mu sente ekintu kye baperedde okuweerera kati bwe bagwa kubali abasajja abayabayaba olinga agamba mpaamu ssente era ky'ovula bankitegedde abasajja bwe bajja mu nsi zino ne basaka ebintu ebyo bwe bamala okusaka ebintu ebyo ne bafuna ya mugamba katukuweemu ssente n'olwekyo Kawempe North Hospital eyongedde okulumya amalwaliro amalala mashini kiwedde abatannaba kugiraba genda ku peji yaffe ebifaananyi bitaddeyo Kawempe North Hospital eyongedde okulumya amalwaliro amalala kakati tabu jenfunye ekifo kya fesiki gazi olwensonga abalwadde kati bagenda kweyongera Mr. Update awo kati ye challenge iyo kaje ngendo funa siki gazi na yabalwadde bagenda kweyongera mugenda kulaba ngaba ba minister ba mu 7 bajja kiro basoba Mr. Update twagala MRI scan ne munaye tukoze tutyanze njja kujjawo ku munano ogwe kiro bayina okusoba bagala tebagala because Mr. Update edwalire lina machine nsiyo naje yetaga bali Kawempe North Hospital tewali walala na bagama Mr. Update in terms of lobbying ndi wala nyo olaba mbadde kansala bu kansala naye nga ndobinga naye ate Mr. Update kasane yongera kamanyi gana agamaguranyi kasane yongera kamanyi aga people power atawo kati ya itiride nolwecho nebaza bakama bange baganda baffe bakansala bawano mu kibuga Amsterdam kya Netherlands mwebale nyo mwebali liddala abano bakulembeze bannange ebifaananyi bye mbateereddeyo bo bali ateno kumutendera ogwa local council kati nze ndi kumutendera ogwa MP bo bali kumutendera ogwa local council lwakuba bansesezza nnyo baganda bange abo bakansala bawano Amsterdam we naba meetinze nga bampa ekyuma baŋŋambye but Mr. Update but you are still a younger man. You are still a younger man. How comes you are an MP in Uganda? Katibo, orokubati abadachi basajja bawanfu banene. Katibo nze Uganda babala banga Mr. Update omwana omuto. Ide asajale mfunya challenge olwekintu ekyo simanche ngenda kukola. Walange Mr. Update tugenda kuwe ejeke yemerie kugatule nawo wanvu. Ee, obankoledde. Kati munebo bamanyindi mwe bangambye you about 13 14 years 16 years 17 bora banganza atanaweza na miaka 18 abazungu banange nemba wa passport bagenzo kulabanga bonna bali aomba singo obukuru ne bagambe ki ne magaba ne migo ja police Mr. Update wa musingandi muwanvu ne Uganda emigo bakukube emigo tosobola kuwanvuwa bambi ne bankwatibwa kenna kule bangamba sorry ne zifuka sorry Mr. Update sorry ne munembo kati bo banda bi baga mati ne segirinya era but how comes you are as a young man you are an MP in Uganda ne maga munange siri mwana kati bonga babadde bamanyo wandi mwana Mr. Update ye challenge ye we buzubu bwefunye kati bo wadde mahindi mwana ne mba nyonyola ne maga nedda oluba wadde passport bala bye emyaka ne batya ne baga anti omusajja ku myaka kwatu dono batidde nyo omayaba dachi ba wambu banene bakomeri kati wala Mr. Update ne maga chichi kino ne maga abane emigo ja police gay guy kanibo bado bamalira mu 15 16 17 bo nga banda banga atanaweza na miaka 18 bo yerevu je babade banda biramu abadachi wano challenge nsanze challenge eyo kati bo kwaga bo bana bi miaka baga chichichino na magaba na emigo ja polisi busajja bukuba mu Uganda mabulira mazima ga katonda muguru sajja bukuba yana obakiriza na banganda ya busajja bukuba na fetu kiriza bobango ine emyaka Mr. Update ya satu mwena ngoli mu haiti eyo nabo bukiriza nti busajja bukuba bakiriza bano nti busajja bukuba era yo challenge nafuna mu America Mr. Update tugenze mu conference ku attendinga International Human Rights Conference yali Boston yao yali Boston
Mr. Update we nagenda mu America mucha jukira ali Boston Exhibition Center tugenza awo conference ah tutu seleba kabuye Boston bani awo tusimbira yini Mr. Update nga simba mula yini ene yabantu abakulu kakati nga abakabuye Boston nabonga tusimba nabonga alwonera yini ezaba nazali ola yini bibiri eyabakulu ne yabana Mr. Update wamwe nga simba mula yini yabantu abakulu abazungu roja ngabanga no you are supposed to be in the other line bansi ndi ikiriza bansi jamula inye yaba ntu waba kuru bansi za mweli la inye yaba ana katika buyaranyo nyola no this is an adult ngabanga no let him go the other line ngabansi ndi ikiriza bansi zeri chirunji chenafuna mchi aliechi nomba kuru bali basasura dola bibiri rimbana dola atana atano Mr. Update ne savinga na yenga champi sabu vinyo Champi sabu binyo. Sabu manzi zeno mubana jena sasu lida Mr. Update. Kabuye nangambo waya teruda chiku yambie kwa kendeza za dola za chiku mimuwa tano zisigaza Mr. Update. Nalwecho yembera egena maso. Abali kwa the Update online page na kuruwalero nkere de kukaseko kumatama wanumu Netherlands webampa de MRI scan. Ira echo na choka tichue de ah machini. Ingira budde wonna tumaze okubeera nga tujitika budde wonna mashini yaffe eyingirawo coach mutyabo ngambye Mr. Update simu yo yabache simu kweri coach nkuonako simu kweri ate ndi wano wamwe coach ndi wano wamwe mu Europe coach nenga munaku ezitawera na 2-3 ngenda kuba atenzizeyo because buli kimu kiwedde bulungi nyo mashini ngifunye basi na ye wedde fire brigade ye wedde kati challenge je mfunye ndala mbadde njagalo fune chimoto kacha kasasiro ne bangambi Mr. Update echo cha next time tojja kweti kabin tu yona wono mu Netherlands obitutwaleko kati chimoto kacha kasasiro kubaka wempe kasasira tubonya abonya bwaba wali kunonga asobola ku connectinga ku chimoto kacha kasasiro nacho ne nchifunira ndala obonyambye kwa ebisingambi funye kati chimoto kacha kasasiro banage cho wenche funa atachi bachi wedde kubange bisasiro nawe bifuse tabu mu kitundu kyange kya Kawempe North abantu endwadde bambi baluwadde nyindwadde ku bujama bwa kasasiro jukira kesi yeri entitled okuyole bisasiro mu kibuga Kampala nete bachi ayola kasasiro ali ku mayumba gabantu kasasiro abonyabonyeza abantu kasasiro mungi nnyo abamwa abalemerera ne bamusula mu mwala gwo kalerwe ato mwala gwo Mr. Update nzengu goloza kakananga to kute sente atogo goddo mwala botagugogola amazine galuwaza abantu atabantu wange sagala bambi baluwale mu Kawempe nolwecho kati tabu weri woka waliawa chimoto kacha kasasiro echo bwe nachifuna nacho nja chifuna emyaka ekyabuleta na miramba nacho nja chifuna olaba mfunye bino mbanga etone nnyo ne chimoto kacha kasasiro nja kuchifuna kubanga abantu bafisanga abantu bangisagala babonebone Kawempe yo nyina wenjagale etuke njagalanga bovebwe ruwe gwanga bojango gamaze ngena ukawempe wasegirinya ngenda wasegirinya Kawempe yo nyina wenjagala etuke nyina wenjagala etuke babulira mazima nyina wenjagala njagatumeka tuna chondo ke chafe cha sasiro tuina motoke ya fezikirizo muliro nga tuina zipatule za fe inikeso mtu wa zibera momo patrolinge chitundu njagala Kawempe tuina dwaliro dyo ya gwada nga tuina technical institute tuina city scan tuina MRI scan kasasire Kawempe nyina wenjagala etuke nga omuntu bajjamu Kawempe feeling at home Kawempe bus service ezo bus generese Mr. Update abana bafenga botoka ku airport nokubira simu Mr. Update munange entambula wano ku airport nzibu nga emotoka za fe eza Kawempe North division nga zijja zikuchima ngo oyingira ngo feeling at home because ekintu kino momo akiteeka mu amaanyi Mr. Update ne mfuko omubaka wa parliament ebiroto byange ne bituukirira bino byendi mukola byali biroto byange emyaka 15 emabega ne ndi mbi implement nze kati ne munange sibi akati bya miaka 15 mabega waluwa bali mugamba munanga ababaka abalala bandi koze nga Mr. Update bambi tebasobola olwensonga nze kino kye byendi mukola bya miaka 15 mabega kati nabo baba ino kuberanga kino bakina miaka jabu bakina miaka jabwe 15 mabega kati mbi implementinga kati nenga byali bya miaka 15 mabega.
kumineta ane mabiga kati implementation we unye ya kati. Tola banga lugendo luwa delu wafu nyo, nolwecho nebazomu kama katonda, ansoboze seza, okole bintu bino, emu ala iskani yekedo kunsu ule daru, yensude daru, sagirinya, amaluali longa yunga manjimu Uganda, yona Uganda tulina abalonzi, tulina abantu, population katulimu milioni ya namwezi. Na ya maluali logali ya abili goka agai na mashini jendi mkutuwa mu Uganda. Kampala Hospital ne IHK. Edua lireli okusatu bali itakawempe North Hospital. Echobana ito chie unya. Mulagote jirina. Ngane mulagote jirina. Kukumanya tuwala mashini ngane mulagote jirina. Chechitegeza. Eno mashini jendi wala. Ne mulagote jirina. Elaba sawe mulago. Obeda wampeleza message mu WhatsApp. Mr. Update. Na fetuwa muli umukawempe North Hospital. Na fetuwa galo kujia kwa mashini yeyo. Etukebele. Nengamba ambalina. Mbalina wana ulijawe zarawa wana mbalina wenti mutanu. Katinda wada moku zarawa. Hii, wana we zarawa wana mbalina. Ulijo wanzarawa, oe Mr. Fudeti, neda, ewe tajabile talimba, ewe bifana njibi ya ku interneti. Bibio, mbitanda yonga njishipinga. Bifana njibi ya ku interneti. Machine tasawala ji, nga ewe machine nga jija wanga de government ya jirema. Mbagambie yiyo njitande yonga njitande mkonte ine ja. Hehehe. Osagara Mr. Update. Nagambye newe sisigaza ya dolu atano mu kisanja kine kyemyaka etano naye nga nkoledde abantu. Nze ndiri ya maseyo ndiri ya mu kisanja ekiddako nange kolo nja kwedda bululamu n'egina emyaka etano egisooka najidikire yali nze eri abantu nasazeewo nkolere bantu. Nkiddamu nasazeewo emyaka gine etano nkolere bantu. Kwa sinza kudira bantu mange ben savinga nga bali bubi nganze Mr. Update ndi mukwe kusa mvuga motoka ya bei ibyo nabiganye nagambye kansigale mu motoka ya fenkade Mr. Update nagambye kansigale nga bwembadde Mr. Update nagambye kansigale nga ndi down to earth eri abantu bange because mu mwanunda lwaki negulumiza nga mu abanonda mukaba Yesu nga lwaki nasaze wonsigale nga ndi kutaka bwet nenga abantu bange bali empowered because abantu abo benkikirira bebanfula kino kyendi nobinga bino byonna because nyina kibaita people power support. That's why nsobola okulobinga bino ebintu byonna byemulaba nfuna naye singa sina people power support singa sobola kulobinga bintu bino kyovula nagambye emyaka etaanu gino gyonna jakolera abantu ne motoka ya kasasiro ekabya abantu baffe wali mu kawempe nayo nja kugifuna. Waka samuanta demo chilozo che motoka ya kasasiro ni chinyingira. Nengama na yuka ataniko jiro binga. Mbabuli le miaka jine tanu mumujimpe mukawempe. Mugena kaka saka wempe speed jegendo kudu kilako. Speed jegendo kudu kilako nene nyo. Koza watu wafebeta aga service delivery. Katimino biobi wede. Bude wonan kuma we Uganda. Atenku ataganene nsonga ya Freddy kajuirumbu ye. Nino mukisogu Mr. Update. Kasta nyingira mchimpe chitera kunema. Kasta nyingira mchito chidama kunema. Olaba nsobodo kuangula emu ala iskani nenjifuna. Sagiri nyane kajubiru mbuye. Nja kuruwana nja kufuru maka dukuru. Chetuma tukula tuwe kwa somu kama katonda. Tewali kirema. Nange Mr. Prete chocheva za katonda. Kasta chintu mchi ingira mbuwenti. Nenchi gatake tafari liangi. Muna nge katona ansasila. Nchiwela successful. Aba muno babi itangalu wali. Abyo kati alimba. Ebi alimba. Bagendo kula chize. Bwena soko teka ifana yu ambulance. Walu wabangamba. E ambulance ajije ku Google. Avajigo golinga. Bagendo kula ba nga ye njini jendese. Nibagambe chi. Aishua. Ye iyo. Nengama antyomuwa na jikuwa teraivu. Elimu limu kawempe. E ambulance jetuareta. Tuteka mwomu wade, mwomu tu sakuduwa lilo, na gamba bandei, ngamba dencha anyumirwa, ngamba dencha anyumirwa. Omanyomu wando gamba nchi ya wadla cha anyumirwa futa vya ambulance, because ambulance za fe, mwuri mwaba sawu bagenda bajanja mwomu tu, kweka bulichimutu wachisamu, uli wakebele bigere, uli wakebele njala, uli wakebele matu, umuru wadda aliatia, uli wadde bagenda bakwekiza mininga, uli wakubuza, tukweka splashi, tukuweka apple juice, tukuweka mango. Kwe gama mwade mwge na mtu sakuduwa lilonga gama uzizi weka antelede. Nkola esose mukawempe North Hospital, esose mukawempe division under the leadership of Mr. Apu Det. We esose. Hino mwade, alwade wafebali wama nyira, afunye chizibu, alwade, nebamu kuwata nebamu baka bangali ya polisi. Nebamu gamba genda. Chimu kuchasinga okunyiza ne ngamba segirinya nyino kufuna ambulance
Gwe lunaku accidenti gwe yagwa wali ekira road ne bakwata abafudde n'abalamu nga babateeka wansi wa patrol bwe bati. Ningamba yi ndaba siraba ngo musayi gugenda gwegatta abafu n'abalamu bonna babasa wansi wa patrol kati ne babasomba ne batwala mu ddwaliro e Mulago ne basooka ku side wali eyagundi eya mochale ne bajjayo abafudde ne babakwasa abamochale abalamu nabo ne babafuga ne babatwala mu ddwaliro bajjanja bonna babaleetera wamu. Echo ne kinduma ne ngamba kino kisoboka Mr. Update. O afudde n'omulamu bonna babasa wanseri. Accident yagwawo nga ku Kira Road Police. Mujjukira ekimotoka bwe kyalemererwa okusiba ne kijja ne kisabala abantu awo. Oba mu kyaki jjukira abantu abaafaawo n'abaali abalamu abamenyesa amagulu bonna babagatta wamu bwe bati. Emotoka kuba nali awo ku live ne tugoberera patrol ng'etaddeko emirambo wansi etaddeko n'abalamu. Basoka ku mochale ne bajjayo abafudde ne babakwasa abamochale kati kye bakola ne bagamba nti ne batandika okubanyeenyaako abakyenyeenya oli ne yeenyeenya ne bagamba n'omulamu nono ne bamunyeenyaako ne bagamba n'omulamu bo ne babavuga ne babatwala ku kazolite ye Mulago. Ne ngamba nti kino kisoboka ne ngamba nedda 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 ne ngamba sagirinya nnyo ogula ambulance era ne kibeera kirooto kyange ogula ambulance. Tabu chance wa yajira nengenda mu America. Nendo being ambulance. Nebajimpa. Kuwerele. Benajireta. Abasajja hawa abena kawa nebajikuata. Nebangati sasulomu solo milioni yana. Nengamba nedda nedda nedda. Oba mujitwala mujitwali. Elaba ajiremera. Laba katonda wambika kaka subi. Nemfuka MP wa Kawempe North. Ambulance kati eyoku satu hiyo na yijia. Ambulance katuina satu. Tulina ya Kawempe North. Tulina up country ambulance. Neno jibampade wano munezaralizi ze ambulance kati satu sofa Mr. Apple ze tuinawo. Neno na yejia. Eno na yo esimbu de ejia. Era mu byemmaze kati okutikka mu container ambulance container jingide ne machine container jingide. Chesina bakutika ye basi. Basi shipping fee ekyali nene mune ejja kujja. Mr. Apple ebintu byange mbikwata mpola mpola yo basi si. Shipping fee ba dere same problem na yo egenda kujja na yebino byo engereje bitali nti binene nnyo byo Mr. Update mazombi teka mugundi mu container era budde bonna bitutukako e Uganda kati munange ngenda okuva mu ddwaliro e Mulago nga ngamba segirinya katonda ansasire ngula ambulance embere eno sinza kujikiriza kugenda maso ne badira abafu ne babagatana abalamu ekintu ekyo kyanuma nnyo nnyo ate ne bana abali bali abalamu bagendo tuka ngo musayi gwega sogono gwega seno gwono gweno gwega seno gwono kakati omuntu anza nokulwalira watendwa de za tandifunye kwekufuna ambulance eri kumutendera gwensi yonna eri kumutendera gwensi yonna ngeina buli kintu kyonna ngesoba noteka ko oxygen nengireta nengati kati abantu bange kambatase kwecho nolwecho bwechito bwechiri. That's why Mr. Update nsobodde okole ebyo olwokuba najja nganze kusavinga abantu bange ate ebyo tubikolede mu bange tono walwange Mr. Update ate train inaitambulira ku chiki kulaini wanowezi ye nkade kade zeba sobole okundo ne tingira. Nekati ogena gire ete Uganda etambulire kuchi. Taina wegenda tambulira. Uganda naka akaguda akalinga akalia akatraini. Ndiyo za muka lengira. Abasanja baji echile vime nebabisumula nebabituwala. Atencha nebaga akatubizemu. Uganda yomba buli na mazima yate elipule vondala nyo. Ekabi ya maziga. Kwa na mworobi nga wano katraini, kwa wano bazirina, bazifuge miyake ebili ni basurao, atenga fewa fewa ampia, neyo jirete egenda yitawa. Egenda tambu lila kuchi. Eyo sigiro uzako. Wabula mbude wuno, ndo uza chimotoka chaka sasiro, chendo uzako. Kubanga bantu mangabeka wempe, mbamu mazoku wera nga atemba ya mbamu kwa tagana ni kasasiro. Kasasiro nga tumu yoli la were, because vina imotoka vienu, ebisasiro biyote kamu, amangu wago, kibigaya gaya oche baita value addition kasasiro atena avamwe bijimusa bine byuma byawo no bwe bakola
era bano bote ba bisasiro bikibyo nabyo nabyo na ate babijjamu ekirala songe mfuna ekimoto kwanga kino ekyakasasiro ate Mr. Update liba tafali dene nnyo naye manyi mu myaka 5 kando binge nacho nja kusobola okubeera nga nkola ki nkireeta mu Kawempe North nacho kibenga kisobola okubeera nga kiyamba abantu baffe wala nge Mr. Update president yeetaaga ambulance weri President ambulance weri jasima in case babanga afunyemo akasujja jatambuliramu Alice Ntege president ya aine maziri wozimala lokwati ya president inakubera special wandiba nensonga taina atukubera mweno ya lukale wandiba nensonga waluojeweta the presidential ambulance atengo ntadde mwe kiroze kirala Obeno jenzi je wano yo njiriza vinge nga yo ya mukama wange sisose kutegera naye maze naye kutegera kwanga president ata sana ine yaffe ya bulijje yo lukale yaba Mr. Update eye sana nga yanja ulu oyogedde ensonga nkagadde nnyo sose kutegera maze naye kutegera omanyi Mr. Update ngo yagala omuleteka iya tu iya smile yogera kuchagula nye kirungi awo wewe gena kundi taka iya tu iya smile ne kasi ngo yagalo nyize geza akobe olete zara wako mukama wange oli mutufu nyo wanyi na zema zen songa yu nengi piki nga chovula wa neka iya tu iya smile kazi kasita oyo gena ku president awo Mr. Update yobo mulese bado inategero msaji uyu namutegera nyo nyo oyogedde ensonga mwanyinaze sisose kutegera nene nzijukia ninga ngawe tuina presidential ward ku Kawempe North Hospital twetagayo ne presidential ambulance ngeberawo ku presidential ward ensonga yo jifunye bulonje nyo the presidential ambulance kati ato ntandemo mutimu mulala eno jenati sata nyizo jichusa nyizo chuse kirowozo nyiza okuchusa kirowozo mu bwangu ddala eno nengiteka ko the presidential ambulance nebange eyito ate yebeera omuku tebatelinyibwa muntu yenna yeba wali olese ensonga enkulu ennyo olange Mr. Update Kawempe North mwetaga ekimotoka kya kazambi olaba ideas zemuleta kati Echo nacho chikuru nyo emotoka ya kasasiro ne ya kazambi. Kubanga mu Kawempe aba jukira Kawempe kitundu kya mazzi. Kati toilet si abantu basiba foot yezi nga tuse ku mazzi. Kati bwe tubaone emotoka ya kazambi nacho chikuru nyo. Then kati awo muntaddemu ebirowoozo bibiri emotoka ya kazambi ne emotoka ya kasasiro. Kanyongere okuwandika kanyongero okuwandika manyi mpandika bwensula yeddobo mpandika bwensula yeddobo mpandika bwensula yeddobo oli awo nga bakuzeemu kanyongero okulobinga webale nyo ebalire ddala bambi mbaagadde nnyo mwagala nnyo ekitundu kyangu okula that's why mumpa ideas ezenjawulo okulaba ngaekitundu kyange ekyakawempe nothing kikulaakulanya bambi thank you so much ideas no zemumpa kati mungambye ku motoka ya kazambi mugana nga jiwandisa unacho ne chinkwataku kati nemba nga motoka ya kazambi tujetaga then motoka ya kasasiro ezebili ezo kati zeziri ku order paper era nazo nja mbategeza nti zizi no nezo siza banga lino ezo mubanga awe erijja myaka onge ebiri emirala kati soke tu implementing ebine ebisose then ebyo bya masao masao Gwachimanyi byetukoledde mu myezi 3 mwami Museveni tabituka yadde kota mu myaka ananga presidenti byetukoledde myezi mwami Museveni tabituka yadde kota yadde ekota mu myaka ananga akulembere gwanga libaita Uganda Walonge Mr. Update mwetagayo ne wifi mpaza yetujitume Kawempe North wifi ngabo yingira Kawempe North wifi eba yabwerere free wifi ate nako nakokakola
akona ko kakola because wano mu Amsterdam oluingira Amsterdam City olugira ko boti ogenda kula wifi yobwerere ye kibuga wifi he na ko kakola nga boyingira overi bitundu ebirala byonna byonna toyina wifi toyina wifi boyingira kawempe nga wifi ewanika ina ko nga nkagadde bannange kale ulire nkula akula ne na ko nkagadde nzabana isimanyi nti nasigaza ya dolu atano bannange ebyenjagala Simaiti nasigaza ya doro watano Mr. Update. Atisi nakuwe nga techiraka. Nakuwe nga techiraka. Mr. Update. Nenga abantu bange bali empowered. Nakoko okaga de. Wi-Fi. Kawempe North Wi-Fi. Kena chonchi tande ku order paper. Katika order paper. Kuliko. Kuliko fire brigade. Kuliko Wi-Fi. Kuliko nechimotoka chaka zambi. Bie bintu evi. Atecho nchaga danyo chemulesa cha wifi. Into very mbitundu evi. Lale unawona network kutawanya. Neka tika wempe mfunda. Aba ntutibabere mune bali miramu. Kwa tutekamu wifi yowerere. Aba ntutibajia kukera anga kusengu kakufa mbitundu yawe. Kujia ku wifi yowerere. Kayari nge kawempe nga toina woita. Unonya woita tewali. Unonya woita tewali. Nge chitundu chiri congested. Ye problem ateje tijinzo kufuna. Nga bantu bajje nokufuna wifi baji arandai akona konka agadde nnyo nolwekyo eyo yimu ku nteeka teeka gye njagadde okubategeeza kencha ya leero kati Mr. Update eyo mvuddeyo ngenze ku Fred Kajubirumbu ye updates ne tukyali batono nnyo bankomewo bukomi bali nyagala bawa ku updates za Fred Kajubirumbu ye naze ne updates biri okubategeeza ku mashini ya feje tufunye MRI scan ate nokubategeeza ku Fred Kajubi Lumbuye updates Fred Kajubi Lumbuye updates jetukedde nayo encha ya leero wano mu kibuga Amsterdam echa Netherlands nteekateeka cheriwo eri okulaba nga abaana bano banunula muganda fe Fred Kajubi Lumbuye amaanyi gongedde okweyongeramu wano mu kibuga Amsterdam echa Netherlands oluvannyuma lwa bana Uganda abakulirwamu mwannyinaze Rashida okubeera nga bakeddedda bali ku tax embassy olunaku olwaleero bakeddedda bali ku tax embassy olunaku olwaleero okwongera okudemandinga free unconditionally our comrade in struggle that's none other than Fred Kajubirumbuye bakeddedda bali ku tax embassy bakedde webali era bali mukulaga obutali bumativu bwabwe era beyungiddwako abe kachiko keddembe lyobuntu wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands ogenda wali ku tax embassy era bagitaddeko tabo okwongera okulabanga mu ngeri emu oba mu ngeri endala bongera okulabanga Kajubi Lumbuye ayongera okubeera nga akola ki anunulwa anunulwa waluambuza abantu bameka abali ku tax embassy mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands we nazibido lunako lwajjo abaana ababadde betesetese okuparticipatinga mu peaceful demonstration wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands babadde abantu bibiri ka webukeredde nga babeze bibiri mu atano we bali batusedda wali ku tax embassy bavaawo bagenda genda ku Dam Square eri Netherlands wano Amsterdam okulira na Centrum we bagenda okwogererako eri abamawulire abensi yonna BBC CNN Al Jazeera zonna weziri ne TV ezirimu wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands zonna zigenda kubeera nga weziri era nange njafuna chance ateekolako interview ne ba international journalists okwongera okulabanga ensonga eno eya Fred Kajubirumbuye twongera okugiteekamu amaanyi n'olwekyo olunaku olwaleero embeera bwetyo bwegenda okubeera nga etambula wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands nebaza bana Uganda abali mu Netherlands okwongera okubeera nga mutadde ettafaali ku muganda waffe gwe bayita Fred Kajubirumbuye okubeera nga anunulwa n'olwekyo naku olwaleero Netherlands ekedde yonna myufu abaana bambadde engoye zaffe eza NUP emyufu obulungi ennyo
era ne babanga bali wali ku bali wali ku Turkish embassy mbagambe bavaawo bagenda kuberanga bagenda wali ku Dam Square we bagenda okuba olukungana gagadde olwabanda mawulire era ne TV zonna omuli Al Jazeera wali mwanyinaze Anna Huliga ye correspondent wa BBC na ye yangambye nti Mr. Update wa ngenda nange kubayo Anna Huliga ye correspondent wa BBC wano mu kibuga Amsterdam na ye agenda kuberanga akola ki wali nolwekyo mbera weto weri abali ku the updates online page nga tuongera okulabanga tulwanirira muganda wa fe Fred Kajubi Lumbuye okulabanga ayimbulwa unconditionally ayimbulwa unconditionally nolwekyo abana mbebaza mwebale kwekola mulimu mwebale kuyimirira na Fred Kajubi Lumbuye okwongera okulabanga muganda wa Foyo tuongera okumutasa okuva mu manyu gempisi because yawambibwa abatamanya ngamba era bebali naye tebamutanga naye akazitoke tutaddeko nga fabamu kuwa Mr. Update n'abantu abalala kajja kuberanga muganda fe Fred Kajubi Lumbuye kateka otabo emuyimbula abenga asobola okuberanga ali free nolwekyo ge mawulire genjaga dobategezaako amalungi because mukimanyi bulungi nnyo ti Netherlands zeno politics wensi yonna ye mukutte Netherlands ye kutte political scene ye kutte political atmosphere yensi yonna olwensonga ne ICC eri wali Den Haag eri wali hege mu kitundu kye bayita Den Haag ICC kitegeeza ensonga ya Fred Kajubi Lumbuye tekyali yavudde ku level eyokubeera nga eri ku level ya wansi kati eri international kubanga olabanga ne ba correspondent international correspondents nabo bongedde okubeera nga bakola ki okubeera nga bajeyungamu ekyo kiyita kya kusaga tokiyita kya kusaga ba international correspondents bwebanga ensonga eno nabo bayengedde okubeera nga bagiteekamu amaanyi mbabuulira mazima Kajubi Lumbuye tujja kumununula kino mbabuulira Kajubi Lumbuye tujja kumununula katwongere okukoleza akabiriiti katwongere okukuma akaliro ate nga naffe bwe tukola enteekateeka ey'okulabanga tugenda ettake twongere okubeeranga naffe tuteekako ettaffaali ery'okununula muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye agamba kimwanyinaze Donizera no ayina ekifo kyagenda okulangirira budde bonna Donizera yange Mr. Update nina ebintu eno mu gundi nina ebintu eno mu America bye nkunganyiza ebyamalwaliro nkunganyiza emifaliso nkunganyiza ebitanda byabalwadde segirinya nkunganyiza ebintu bingi nnyo Mr. Update kiki kye weetaagayo ne mugamba mwanyinaze Donizera ebitanda byabalwadde mbyetaaga emifaliso mbyetaaga n'ebintu ebirala bingi nnyo ebikwatagana n'eddwaliro mbyetaaga ne maternity ward Donizera yangambye Mr. Update maternity ward yo ina buli kintu kyonna ne mugamba maternity ward yaffe ya eri fine bati mulimu ebibulamu nangamba wandiika byonna ebibulamu Mr. Update obingambe sabo Donizera nangamba Mr. Update nange ngena bado netingirayo ate naye agamba ayina enteekateeka 2026 okujja lumbe Donizera yangambye 2026 ngenda kuba mu parliament ate no munnange nze mbabuli amazima Donizera oyo wakabinyo Donizera oyo ngeri gy'amanyi ensonga za diaspora ne bwayingira parliament ne yegatta ku Mr. Update ate naye mulungi mu kulobinga munawulire kiva mu mpale yebiraka Donizera nga tumuwa mu kadi y'amanyi g'abantu kama wange nga asiima nga wa Donizera kadi y'amanyi g'abantu ngayingira parliament ngekintu kitambula so Donizera naye yatusuubizaayo otulo netingirayo mu ddwaliro lya Feria Kawempe North Hospital mwanyinaze list ngenda gikusindikira biki bye twetaaga ngenda gikusindikira biki bye twetaaga twetaaga bantu bankulaakulana mbabuulira okukola si bugagga okukola guba mutima nkaddamu okolera abantu si bugagga okolera abantu guba mutima okugaba si bugagga okugaba guba mutima nze Mr. Update ndi musajja mwavu naye omutima ogugaba ngulina
Mr. Update sirina nnyo naye ate omutima ogukola ngulina. Nolwekyo guba mutima gwa muntu okukolera abantu. Kati doni oyo yomu ku bantu abalina omutima omulungi. Era doni oyo naye tongera okubera nga tumwagaliza Katonda mukume emyaka ginene egibulayo 2 mu mukaaga lwakuba tannambuulira constituency kijja ayagala. Ndoze ekyo egundi eyo kadi ajaki akyagi ekuumidde esanvu akyali ekuumidde naye nga Don naye angambye it's just being generous, that's very true Don. Angambye esanvu nkyali ekuumidde consequence nja kujanjula maasaawo naye as we talk now ngezaako kulanga nkolera abantu ate era y'omu ku bakyala bambi abakola zi charities yomu ku bakyala abakola zi charities kuyamba abanaku kuyamba abanyigirizibwa bambi olange nti woman MP wa kiso kisee tuina ewaffe wa nupu don't times agera mu constituency ateri mu wa nupu woman MP wa kiso waliyo waffe wa nupu ate akola bulungi nnyo mukyalo yakuba seninde yakuba seninde kate namufula mu dokoli ala la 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 yakuba seninde namukula mu dokoli yo mukyala naluyima kiringa nange kye nakola abangi nze nali namba emu nze nali namba 2 nga nze 3 nga nze 4 nga nze 5 nga nze mukaga era nze yali namba 7 nze yali 8 nze yali 9 era nga nze 10 bano bananga abagenda baddako bali 11 12 13 kyovola abazimba akasajja ku mutima bagamba tuino mulemesa naye muganda wange nga nyina amanyi g'abantu wala omuntu alina amanyi g'abantu gwe bakwatako. Alo mtu aina manyi g'abantu gwe bakwatako alalala nyina amanyi g'abantu ate nze musajja nze ke yagenda byafaayo by'eggwanga Uganda nti nawangula n'obululunga bungi ne baganda bange be nafuganya nabo nemba wa ku bululu wanafuna obululu emitwalo gyali 5 n'ekitundu kanterizemu wano nafuna obululu emitwalo 5 n'ekitundu anzirira yalina obululu 13 kye nakola ne ngamba nti kankwateko emitwalo 2 njiwe baganda bange bano bagigabane badani nakola bubi nagamba nti bannaye anzirira yalina 13 ngaza nyina 5 kitundu kwatako obululu emitwalo 2 njiwe banno ne ngamba returning officer nkwegayiridde returning officer Simububi ne ngamba returning officer simububi emitwalo gino 2 jimpere baganda bange bagigabane returning officer ngamba segirinya tekiri yo ne mugamba nze nanyine bululu nze go babo wadda balonzi era nze nsimye baganda baffe babugabane nga kinuma Mr. Update okubanga nyina obululu bungi nnyo nga banange tebalina manyi mutima ogwo Katonda inabo yagumpa nti kinuma nnyo okubanga ndi happy nga munanga ali mu mbere tali ya sanyu nangamba returning officer si mububi akagamba ko njagala mukawandike kubasa kogera mububi namuga returning officer si mububi emitwale ejobululu jimpere baganda bangabo nambuza katubugabanye tutya nemugangwe chobokola bayite bonna bugale tubade tuvuganya obagambe Mr. Update asimye abawadde obulwe emitwale 2 bamanye bawe baba babwegabanya babwegabanye si mububi. Kwa enkola yaffe y'okuddiza enkola yaffe y'okugaba erimu NUP woka tewali walala wogenda kugisanga tewali walala wosobola gisanga munnange returning officer ng'akwata obulu waffe emitwalo 2 ng'abuwa abasajja tibubwo si mububi nti mubugabane gabanawo oba babugabana batya samanya naye nga si mububi mu bulungi nga Mr. Update era enkola yange bwe ntera okubeera nga ngitambuza nolwekyo ekyo nze yakikola nzeka wa abantu mwagenda ne mumpa obulunga bungi ngala ye mu butuufu lwaki nze mba n'obulunga bungi nga bannange tebalina neŋŋaana edda tekiriyo ekyo kuba obusiraamu bugamba okuddiza obusiraamu bwe nsoma bugamba okuddiza si mububi nenziriza baganda bafaabo
nabo babenga basoro kuberanga batematema batematema bo bagabana batya engabana yabwe nali sinza jiingira mu kubanga echange kyali kyakubawa kati mpozi njja kubuza returning officer nti why bagabana batya engabana sayagala kujiingira mu bobango wadde omuntu ekintu aito tandika mubuza mugabane bwe muti watu tandika muwa bilagiro be bamanye engabana yabwe je bagabana mu nsanange nensigazaawo obwange wabu mwabili itebe wa ndaka wempe. Mwampo mwurunga mungi. Banange nga tebaina. Nengambo kudiza guba mwuyo. No uo. Akuma. Nengwata. Banna fenemba diza. Simu bubi. Mwurungi. Oye Mr. Update. Mitu yole yutukola vyanja uro NUP. Chabala chagula nyebaga manti. Wakaba NUP. Bagenda kukole chitu bintu nga vyanja uro. Mwugata wali ya liachikoze. Na wangula akaluru. Na atola kubururu we. Na disaba neba abadde nabo mu kalulu echo kyasooka eri Mr. Apple dead bwe mbadiza obululu ne bagamba nedda lwaki atudiza obululu lwaki atudiza tulina okumujjayo ne bagali ati kiki banda omusajja aba abadiza agenti banda naga bange kamba dise agaye naga bange kamba dise ate ne mugi atag Mr. Apple dead yeyo eyo nkola yange no kuvadda nti bwemba nakatono nkagabana ne bannange atene bwemba ne kinene era kigabana ne bannange era returning officer yanga nti segiri nyo tulaze kibaita machuwa no disaba not ye nkola ya Islam eyo kudiza nkola ya NUP eyo kudiza ekyo kiri mu NUP woka tewali walala kwa bakabe nali muti baba na bululu baba no bululunga babbye bubbe kaya to lya byo bubbi ayinzo kudiza katinga Bosco akaruka feyanya kula kanyapuli ngo mugatudize ha ajaye mundu najaye tanka najaye ajaye buli kimuzi bunduza zonna azijayo ne foro kuba echa fetu kifuna mu mirembe ensonga lwacho gamba kanzilize ko banange so yembera egena maso wano kupeji ya fe ensonga ya Fred Kajubirumbu yeje tubaddeko mbagambye egende dedaradara vairo techali kumbera ya mutendera gwa wansi erinye eri international kati techali ku local level eri ku international level ensonga ya Fred Kajubirumbu ye atenga walone team okuve take egeno genda ku embassy ya take munteka take yokulaga nabo obutali umativu bwabwe nolwecho ensonga eno tongero kuberanga tulwana tulabenga Fred Kajubirumbu ye ayimbulwa mbabulira internet eri under local down oluvanyuma lwa muganda for you okubiranga yakwatibwa tuli mu local down kubanga olabanga bingi nnyo internet kyalinga dda muganda for you ina ekirungo kiyayongeranga mu olwekyo twongera okumulwanirira abenga asolo okubiranga anunulwa ekyo kubiri Mr. Update bwe nkoma were Uganda ngenda genda ko muguleta Masaka guleta Masaka ensonga y'ebijambia na yefuse ensonga y'ebijambia bantu wafebate mulwe misana tuku bantu wafebate duse mayumba so njagala kulabanga nabo ngenda bambi family zeze za bantu abanyigiriziddwa nzikyalireko olwa mayumba ga bantu ge bayokeze yo muguleta Masaka na gutula benga tusoro bafuna yo kumabati soro bafuna yo kubuunga so enteka teke yo kuchalira ko guleta Masaka Mr. Update injirina era bwe nkomawo ngenda kwatagana ne olumu ku lukiiko lwange olwa Kawempe North Foundation tugendeko mu kibuga Masaka tubenga tusobola okubiranga abantu abo famili za abantu abo oludde buno ezili nga tezina na wezisula mayumba abate mubaga sanyi zao tubenga bambi abantu abo tubakyalirako mu ngeri mu bina nene jine mifaliso jendeta nabo nja kusobola okubiranga nkola ki mba twalirako mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo guleta Masaka etadde kubunkenke etemulifuse etemu etemu muguleta Masaka lifuse etemu na ye ekituluma ekituluma era kirumanze Mr. Update gemanyo gamalira ku Fred Kajubirumbu ye nenga etemu libale myo kulwanyise Masaka kati amanyi gemutadde ku Fred Kajubirumbu ye singa mugateka ku temu lye Masaka singa tewachali wate mulwa naye rumbu ye manyi gona gwe mugatadde abantu wa Fred bali mukuttibwa ekyo kituluma nyo mugatadde ku muntu ataina musango nenga abantu wa feri bambi bali mukutemulwa ikintu ekyo banangi kicham kintu ekikolo Masaka kicham tuina family za fe Masaka kati nsula kubunkenke mukadde wange namukubidde ko damama oli safe nangambo why
olucha lwetubala kati amaanyi mugatadde kulumbuye naye amaanyi mwandi badde mugateeka mukulwanyi setemu eriri e Masaka abantu bajja ne bawoninga abebijambia nebaga tugenda kujje kiro sawa nyane dakika 5 abantu be kubira nduru ku police ti abatemu batugambye bajja nyane dakika 5 police nesula yo gwanagamba esawa nyane dakika 5 abatemu ne balungira woni batema police egero kutema kuwe denejja chovola ba nyina question maka kutemu eriye Masaka na kwa shodi maka kutemulie Masakamba guli la mazima ye abantu bakubira nduru ku police munange batutisiza tisiza police ne kubagoba ne bagamu vano mugende ekiro ne batema bwe bamala okutema police ejja mazze tema bajja bedusa dusa ne bakuba kubo busasi pa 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 ngaye mwalabye waluoka video akamuke nalabya keni TV ngabe kubya kubyo busasi kati okuba kicho talabo okuba kicho tamanyi asajja badai asajja bayira katemba banna nerai katemba ali mu government ya bwami Museveni banne chovula banange mwatu kalobyo twala kaluka ruba tchagula nyi center nabe kubya kubyo busasi pa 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 ogane bana basajja banange kiro Meku biya kubyo busasi ngolali akiya ebiyunna nakale bwono ka video ngale ya dagi Uganda tegwa mu bintu so embera bwete bweri si ya mulembe tewomya nakabululu banga abantu bafabi Masaka basura kubutake na yesi manyirwa aki ekintu ekyo security forces zigamanti tesimanyi batema echo nchache unya nganze Mr. Update nchache unya ehe na ye kan wenkoma unge na genda yuko abatuze nja kuongera okubiranga mbabuza kikecha ekigenda maso kike kiriwo na yenga Masakeyo waluwe ekiriye kitategereke kwa ndale ka video yako kaina ekintu kye kampadde kye saategedde usaso obwe bwe bakubye kubyo obwo saabutegedde n'olwekyo yembere egenda maso bwe nkomawo family zezo tugenda kuzikyalirako mu kimanyi Mr. Update nze minister wa disaster preparedness mu NUP government minister wa disaster preparedness mu government ya NUP n'olwekyo ekyo tukitwalira mu bigwa bitalaze eranja genda yu ndabenga tubayamba mu ngeri emu oba mu ngeri endala genokero ogamba otya dwairo ligamba kyamwe bali kubeeranga mutambuza ensonga zonna ezigenda maso na ddala mu kuyamba abantu waffe nebaza abasawo abakawempe North Hospital okola obutaweera okutaasa obulamu bw'abantu bambi abasaba abo bakoze kinene nnyo era n'abamu ku baana abafuna ebizibu mama waffe w'eggwanga bwe yali agenze mu nakase ko kudonatinga yo abana aba bafuna ebisago era misinde babaleta mu dwaliro lya feri akawempe North Hospital naye amawulire genfuna abana bonna bafuna obuzibu bagenze bakuba ku matu bonna bagenze bawona bagenze basuka lwe kya basawo baffe abakawempe North Hospital mwe bali kola mulimu gw'amaanyi mwe bali kutasa banna Uganda mwe bali kubajjanjaba muna abalwadde bafaabo tubajjanjaba with no cost naye nga fe tusaba Katonda yajjo kutusasula Nolecho ito chimugita cha kusaga abana abo kye bakola okutasa abantu baffe atenga akasenta abasawo baffe ke bafuna abakawempe North Hospital Katono waffe twabategeza ntubagamba kimuyina okusoko kulembeza kutasa bulamu saving life is our first priority ye moto yaffe nga kawempe North Hospital so omuntu akola kudali akawempe North Hospital aina kubanga aina kye baita spirit of nationalism na ye mbeba zaba sawu baffe bambi bakoze bulungi nnyo bajjanja byabantu baffe nga tebebalira tebebaka eye Uganda empeje twogerako ng'omuntu asobola okubeera committed omuntu asobola okufaayo naga akanta ase omuntu gundi nga taina na kyasuubira kyonna naye nga agamba Katonda yali tusasula era ffe kawempe we tutambulira mwebale nnyo mwebalire ddala kangende ate negate ku team egenze ku Turkish embassy okudimandinga
Fred Kajubirumbu ye akade mpuli lakafuga. Akade mpuli lakafuga. Banchi nye tugende ku Turkish Embassy. Ate tulabenga tugende okwongera ku nsonga ya, ya Fred Kajubirumbu ye. Bwe tunamaliriza by saa 8 tugenda kubera ku Dam Square. Tugenda kuba olukungana lwa wa international journalists omuli BBC, CNN, Al Jazeera nga twogera ku nsonga yimu. Olwekyo I sign out for now. Bye bye.